analyse nyoko programme ya feno the people's platform unako lwalero nkomye wone tamale mirundi junior son of mirundi abantu banji nine bintu baye nine wonyisa chano yange ne singa kulabwa wasajja 72% kati bine bintu byetukole bya entertainment obiteekayo abantu befulanti tebabirabye ne badda anyway naye ekirungi tukyagenderera mu maaso lya kantu abantu bakalabira ddala mbebaza nnyo kubeerako mukutu guno n'okulaba programu zaffe ezenjawulo ze tukola mwebale kwagala tamale mirundi senior muzeeyi ate ne tamale mirundi junior mwebale nnyo mwebalire ddala ne mamikasuku ne mwebaza kumpanga opportunity eno nenzija ne tudiscussinga ebintu omanyi politics akyuse mu Uganda nti abantu abakulu oba abasajja abakulu edda yaliwo abasajja abakulu naye kati osanga abaana batonga nabo apolitics bamutegeera engeri eggwanga gye litambula mbadde nkugamba nti akantu wakalaba bwe katambula komenti ozisoma njagala ozisome nga oziddemu kati ekindeese omwami ono for the second week running wedde twakuyinako some 2 weeks back then this week nokomawo wedde then neno atono ye wa NUP si wa NRM kati ye atasobola tuwa inside information ya NUP politics from the angle of NUP National Union Platform olunaku olwaliro nga wetwadde twogera ku simu njagala kukubuuza nnyo ku omanyi from eno entertainment engambo kasitota niko ziwulira nga zitambula ng'omanya nti the smoke there is fire where the smoke is coming from tuulidde chameleon simanyi obadde olaba interviews ezabadde akola ennaku zino there's a smoke going around bagamba chameleon ayagala kukola power base eyiye ayagala kubba abantu kuva ku NUP olala bagamba ayagala ku neutralize na Bobi Wine abadde alese omuliro mungi abala bagamba kadi bagimumye what is the situation amawulire agali authentic genina waliwo olukiiko olwatuula Bobi Wine asinkana abo bonna abaagala obwa mmeeya naye mu lukiiko olwo bakikkaanya nti omwami Latifa yalina okujja ku bwa mmeeya then ekidandala deri mu Kawempe North ono gyabadde because kadi ennaku zino eza NUP tezigabibwa mu kuba kamyufu ng'akenaalyemu nti tusimbye migongo wabula baateekerawo electo management committee eyali ekulemberwa deputy wayo yali mukaako nagenda kati waliwo omukyala agikulembera mukaaku ye ki ekyamutwala mukaaku baali baagala okukolera emirimu gya DP mu kibiina era DP block nze ndaba tetuyambye nnyo in that bw'oleeta ba honorable Nambooze nga mugidde ku ndagaano kubaana bo kwennyini okujja bagira ku ndagaano because Bobi Wine wants to ayagala kuba ejjinja limu ayagala kuba ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu okuba besije okuba ne mawu Besigye yali amumaze because Besigye yagamba nti akaluta kalimu ali ku plan B kiba kitegeeza plan A akaluta giriyo kiba kitegeeza oyo ye abataliyemu the biggest problem yali Mau Mau bano bamwekyangirako so Bobi Wine nasizinga opportunity okuba dipini nga tekiyamba NUP yayagala kuba dipini eyina sense nti ne bw'oleeta bannambooze abajjidde ku ndagaano to make matters worse bannambooze bano n'abalala abadipi bulooka bamu yagenze naye endoosinga lukwago ngaate wa NUP Nambooze namulako ku NBS lwebavaayo ku ye frontline baali bamaliriza ye n'agamba agenda wagira lukwago kuba ye alaba gwasobola agenda wagira capability so that means nti Bobi Wine ali mu kiseera kizibu nti party teyina rules otherwise ayina baatafuga mu kibiina which is so dead abagira ku ndagaano basobola okukola kati ojja kusanga nga neemukaaku naye ye group yemu nti obukulembeze bwa NUP baali tebabukkiririzaamu nnyo manyi Bobi Wine ayina ekizibu
abadde music industry waliwo abasajja abo ba mukaku babadde byofuzi ba Uganda nga lumanyinga we bitambula nti tukiyita complex complex theory like omuntu okubeera nga alina superiority complex nti wamanyi nnyo ekirime kakati Bobi Wine bamutunuulira ngaabaki ate ekyokubiri Bobi Wine naafuna ekizibu nti abamwetolodde bonna abasinga obungi tebamubuulira ngeri gye bazanyamu muzannyo guno alina gundi zaakoze nnungi naate alina waagwirinde so Jose Chameleone yaingirirawo mu kifaananyi kino Jose Chameleone abadde ne Bobi Wine nga bali mu kisaawe ekyokuyimbanaye nga bayirikumbiranyeero babakubagana enkya ne bakwatagana kakati Chameleone failed yafiiringa nti bamulese ebbali waaki Bobi Wine alonda balinze n'atanunda ate bwe tubadde ffena muki mu kibiina which we want to be nti Bobi Wine yandisembeza nnyo bakwano be babadde mu music industry n'atakolagana n'abasuubuzi kubanga bannabyabufuzi abasinga basuubuzi bwafuuka muli kubanga kati bwetuba tugamba nti Museveni yagenda n'abasajja 27 teyakwata ku bano baali mu gavumenti yanoonya bakyalire n'agenda ye problem gye nafuna mu kusookera ddala nze nga ndowooza bano osima abakodinata kukola ne bakodinata abasinga be baaleeta era baddayo gye baali baafu ne ngamba waaki tebalonda bakyali baabwe ne babawa ebifo yes babeera ba amateur naye bo babeera bakukkiririzaamu determination bamanyi tulina gye tulaga ne Chameleone kyenaabe kye yakoze kyekimu kituufu kakati ekyokubiri kyolina okutunuulira nti wetuba twogera ku baddikiteeta mu gavumenti nyamu opposition mulimu baddikiteeta batagala kuwummula omuntu abadde mu constituency akawakazi kali kawini kiza kekyakayawukanamu nabo kasese yali yekaagala nekagamba nze mbikoze ekyembimanyi so Jose Chameleone webamu makadi yakitegeera nti bagimumyo kuba baali bamusindika mitiyana n'agamba eyo sijja kugendayo agende mitiyana yesimbeeyo so Jose Chameleone musajja mugezi yamanya n'afuna bonna abaali aggrieved abatali happy mu kibiina n'atandika okulietinga power base. So the rumor is true. It's true. Chameleone are you creating a power base? Exactly. Are you creating a power base? Because Chameleone yachimanyi to get funds obo kufuna political importance, you must have followers in politics. You must have people. You must create a power base. That's why President Ataka Daga. Nti Kadaga agenda kugenzi ku radio naga mulusoga mtu joze nyo mpisiza bubi busoga yonane enyiga na muganza ne bamukuba ba LC5 ne bamukuba Kadaga batayagala because aina radio aina in politics if you have a power base to present at yagala chicha kubya ne mbabazi obero tane ba minister nga ba following ebiragi bwo who are you ye byakubya kayikula how can you have 2010 gwand so if you start creating a power base in the system it's so Chameleone are very dead because I know waliwo abali disgruntled abo gye bali nti engeri primaries gye zikwatiddwamu waliwo abatali basanyufu waliwo bogenda okufuna basale so ate nga Chameleone alina power base because alina abayimbi waliwo abayimbi abamukkiririza ne baba batini batya batini naye yayisa abayimbi banne ku byammeya ba fresh kid be babaddeyo anti ekyo kikulaga amaanyi ga Chameleone okukka mu music industry nti wetumuteeka kati ku minzaani si oli legend Chameleone yali waggulu nti bw'oyita ba fresh kid ne bajja n'oyita abayimbi ne batawera naye ekyo mu by'obufuzi tekimugyako kubeera ddeni kubanga Chameleone waba alina ssente alleged ne bajjamu ebbiliyoni nga nnya ani agenda ozimuwa abali mu gavumenti abamu waliwo abali mu gavumenti abafandinga Chameleone kankubuulire ekyo ekibuga kirina interest z'amaanyi nti kakati w'oba oyina lukwago ng'ali mu FDC oyina Bobi Wine oyina Chameleone lagadi ye tebagenda muleta kubanga ali useless is completely useless mwe nale lagadi siye mtu kuba inzo kuwa sente mbaje kati oyina Chameleone yaganide mu nopo chechale mabebe kulu bebe kulu ate yagenda kulwanisa Bobi Wine mwe nale munedda bagala ngo oli munupu tukulye te kwa base bakwagala kuva ate bakwagala kuva nale mu chobanile mu nale echo chibi bakwagala munda bakwagala munda yensonga wachi because nze nauli ya Roma je saba yonna Chameleone ekintu akita naye aganidde munda munupu because he wants sympathy society mbyobufuzi always sympathizes with the victim nti mumuyise mukakiiko kamu agenze natifa yayogedde ki Chameleone yatayogedde besi mukakiiko oli yayogedde nnyo ebyebulaaya ono yayogedde nnyo ebyekenya so the difference is cards are gabi badda ba teri muntu asobola kuwa kyatayina the cards have been given out kakati Bobi Wine chayinokola to neutralize Chameleone ezekyendala
akirize mukaku amuwe kadi atandika okujja yabaline kamera awe mukaku kadi rubaga south rubaga south ate kati oli musajja wa fako omusajja wa falozi asati kati mukulemeze cha inokola kwa na Rosias na hata demu sente mpitire nze I have never seen a generous man in Rosias tuina abantu abali mu struggle kasuku ngatasola nakulira bana box ya ninga musajja mugaga nyi eraje cheji sinzo okujja abantu mu struggle ngana bajja kuchima maulire kuchitebe nakoze sabana Rosias is one of the few people aba wadde akasete kasuku tosobola gamanti tutadde wo muzenti omwando wa people power agenda ku page ye nateka ke namba yesimu nasabira ko obuyambi badde nyende masaka emoto ke mfudde ko kakati mu mpereze sente that's wrong you still a party secretary yet funding naba wanaye secretary yet funding then you will to know this because abantu abasinga abava mu kintu the truth is bagamba what struggles edakalinga boze aba mandela obani kabira bano ba Museveni ekyalo kyakwekanga abantu bo ne kibalabirira otegeera gwe noma nti kansigale ku kyakununula bantu bano then awo naye kati ekiriwo saawe and I think because times have changed kati omuntu struggle jibamu bwongo ate cost of living eri hayo inoku okulya okunywa osasule wosula kati bw'obala abalamu after 4 months nga tebigatta ofa bwejjo oyinza obutagenda challenge ya mani nti secretariat center was by secretariat zifandinge nga abana abali mu struggle ewo tuchai secretariat yamba gamba cha wali sent but I think they need to begin mobilizing no there are some funds there people have been giving money like even some items to the secretariat I don't want to sagara kukoze safio lenti tebajina sent no that's wrong. There is some money na yengeri jizu kuma msekretari ya tito mtu kwala yu budget yu wakukwesendi wakufunding but in absence of wakufunding ne nebi ya febi tuga sangaba nupo baba li mstwago uja kusanga president Museveni hati ya wafunding bila kunda so that's a big challenge babesi jibaso kundibati kubira hemi haka nga vuganya government because sekretari ya tisa wazaizi kula ngasika baka senta batu leba gena mfiru ya batu leba kula watu so that's a big challenge of nope jenda bao ekyo kubiri kamiliyoni bajjamu wa sente bajjamu fundinga nebyo nabiyamba lukwago because you are competing with lukwago first of all is the role oyo lukwago gola lukwago aina consistency njabadde ku kintu kimu namboze ya mwendo osinze nsereko ya mwendo osinze those are power forces in the city kakati ate gwe oyina kamiliyoni gogenda okulwanagana nayo gwe wandibadde wakola dda naye endaga omanyi munopo tulina okufuna yekintu kimu nti tulabire ku politics we Kenya kabiliyoni bajja ku secretariat nga Bobi Wine bamaze naye mu music industry naye batu bakwatagana lwaki tamusanga waka lwaki alina mutu alina ku secretariat so waina okubawo with the politics of symbolism nti president Museveni bw'omulaba nga agenda okusesekala Ssaabasajja Kabaka ngataddeko ekyambalo kye ekyamagye is telling the Kabaka I have to ensonga gy'abagenda okuteesaako eri controversial buli wera nga Museveni ajja ekyambalo kye ekyamagye naye ensonga bwe zibanga ze zino omusanga mu slipa za ayambadde esaati ye is in Russia ayina ka video ke yataddeyo nga ayina emuzukulu we nga amaze otuwulira nti covid yakwata ate nga balina emuzukulu we amukute tebambadde ne mask the president is showing you name muntu ayina family so tulina Bobi Wine ayina okuyiga the politics of symbols nti kamiliyoni tomutuuze eri jangu omwanirize ne ku security obeerewo abantu bamanye nti ono ki ebimu ku byalo makamiri emirundi gyonna gyagenze ku secretariat okujjako ndoozi olwo baali bamwanjula oba omusajja tabaayo ate ng'agamba ono komuredi waffe ekirala okusinziira ku yempulira okuva mu kampu ye nti agamba nti waaki bagaba ebintu ebyo byonna nga ffe abalinaye ebino ebyokuyimba atumanyi in and out waki tatujanja waza naye ate ne kamiliyoni naye alina okumanya ekintu kimu nti struggle erimu abantu babika bisatu Bobi Wine alina gurupu ye ya firebase gyabadde nayo alina abaana be amasasi be gaavugira mu Arua kamiliyoni gwe waliwa so naye alina abamukonfrontinga ne bamugaa kati bano abaana bano bagirudi president boolaba abo bonna basemboka baaliyo mu Arua ti naye afunamu ekizibu nagamba kadi njiwani ekyokubiri kamiliyoni ekizibu kye kyalina akyali muto he needs grooming like mu politics entuulayo enjogera ematalinga Bobi Wine kimuyambye yafuna omuzungu mu ntandikwa na mu modifying olaba akyagoma olaba ebiviri akyabina
people must receive transformation in you. Nti kati oli mukulembeze nebi nebi akamiliyo bachali mukamba che muri awo tamtegera nebi tibiri yo nabuka mu motoka fwa nabuka mu motoka mulabye ko ngali na mukasati ka vest yawo ebi tibikula you must people must see goza ratatanga yambale suit buli taina yongo yenda but a suit is a symbol of responsibility. Nti abantu boyogera nabo bayina kirasi gye bakutwaliramu. Kati singa ofuna okwonda jira ku front line nga yamba dembwe t-shirt embwe kuseji. No, that's wrong. Omwogezi wa government bakuwa sente okwambala. Kakati ka million tuna chai notitegera, it needs a team. Etali ya muziki. Team yachi, eya politics. Kyekiyambye Bobi Wine nti yali agenda ku mawulire ne bamubuuza Kamala n'amubuuza fake policy nga tabimanyi. Fiscal policy. Enough no omwogezi. Ali very bright. Ali very bright. Nari kirao kubanga buli wamu ya. Nari kirao kubaba kutega. Omusajja jana kwa script na jichusa. Na muri ku seat. Na muri ku seat. Na mocha kabuzo kwa. Na mocha kabuzo. Nenga ababa jimanyi batu yambie. Ababa GDP batu yambie. So, nafu no more. So, Chameleon must be branded. The chair about but it's a big threat to know. If he goes. Oh, but he won't go, I think. No, I get a cigaram abadile munda. Yes, yeah, yeah, humble is eh. And when jam kachiko kamwe, nachi makadi na kurabuli chim. Kakati chili Bobi Wine to make a consensus. What we've been to your kid is a mamika sukumusi. No gamanti awo, the chitu chino chigenda kuto vida kobuzi when the president himself gained of sikada family chitin. He knows in the Wataganda, who is singer Nasas Potes and Emgada with Sulu, a Masasa Gajakuva and Bajakufa. So, Bobi Wine, I know Kumani, and the Chemogamba in neutralizing a chameleon. Obamukaku will not be mobile. We have again a movie, make a consensus with the Zemo or a card. Ninga chameleon is a threat. But a Chibuga, which Dabanga, capital city, first family, Chidabanga, Nava Mabali in government, everybody mine. Asti abat taxi abat boda abati authority set authority set because of a collective. So leadership ye chipuge ino kubanga ni government ina mo. But what are the chances of Chameleon winning that vote, according to you? It will depend on how Bobi Wine will handle the whole situation. Because first of all, Chameleon is simple. Bora banga Chameleon ya ingi demuchingo ina personality that again. Even in our sovereign documentary, the Ramutegi, the Chameleon. Chameleon Inga Yafuni centers are government. Nga ineo structure Jaina Mukampala. Because we were Kuba Kalum Kampala, and the Faber, no one about Kuba Kalum Kampala, power base here for 3 months, on our government, to our president also. Kampala to Jagal at all costs. Kwa Kampala, we have a mayor to the Akwaru Kwaga in an air forces is a man. I bet for this value among the Kuba president. Kwaze lukwago tata wake lukwago mumanya odale abefu disibali wa muleta bu nene bachipima ne balabanga techinja lukwago might come as a president in 2026 as a presidential candidate besi ya muzimbi echo kubiri abano putwakola mwensobi okuba besi je mambo okupa ku besi je mambo so forces zizo nazi tutagetinga Mwina ya opposition. Mwina ya opposition. Saidi ya government. Yewe SJ ya tuta. Wale SJ ye mgezi nyu. Baga manti ya siri ya remeses of opposition ili doku wangu. Laga antikali. Bobi wa ini kagi ndizi kanzile kubani. After bidi ya bidi mkumbe SJ ya genda kujia wakai. Nabaga amba kakuteka po. Ania wangu. SJ ya ba wangu. So hivyo na Bobi wa ini ya ino kukula chii. I know. They just want him to come, bamukube, baba peyonga beba victor. Lakati wa politics haino kubote gira, tika million, asuguro kubanisa Bobi Wine. Nga bamumodo bize, nga neseto kwa billion nyanga kufite tu ina haba nuku se, mchibuka wakati. Ania gendo mwa billion nya, yori ndubabi iti nga na chichie nyo. Bali mga government. Yeah? Government ya karuwa keka ina muinteresti ya mara. Neka kati problem jenda vya tenda vye, social media ata abamu abano bumutandisa okuba okuba bobo bebe I mean Chameleon siko muvuma
babolo mukuba eh you know nga politics mu manyi wabera you now looking exposing him as a mole eh now we dine bane sejirinya na mwe dine mix out sejirinya na eba amumye card sejirinya na eba inzo butajimu banga twande nze ne unyaka chika ko electoral committee ngirije kutemesa tosobola kunyima abantu bali mu struggle kijja muletera obuzibu banabanamboze bakoledde kisitoro kuba oba wagamba nti tukole ekintu kipya kasuku kintu kya generation ipya ffenna tube bapya yes naye bw'ogamba nti atoleete bali abavudde eri kati DP bloke etuyambyeki bo bennyini bamukaaku bakwatanga stamp ya DP nga gye bakuba kuboneza abaana era wotunuulira DP bloke abaana ba DP baveeri ne babawa ebifo golowooza wanopo kumbe wa DP nokutaina kyefunyemu tebavangayo mu DP fula era namboze yakugamba kalubwe kwagamba aweta akapiri abiri mukumu bwe kagwa yenga ddayo kakati yagamba tivudde wa mawu ne mubuuza nti kakati mawu bw'anaamala we mumunaamala ebizibu byammwe nga mwenna muva muno so Bobi Wine yakoleki naye kati saawa eno namboze yaina hiti mu Kampala she seems to be a politician mujeko ne bine bya garam de bevumye she seems to be a politician that has really seen how abavubuka batambula ta omulaba engagement yo ku social media kad ne style of presentation kacha alamenti nga nyo biri ebyo kolimo okudda mu history agiza ko nyo omanyi gondezo psychology basomesa ngogendo kogera with an audience how do you prepare yourself ategedde abantu bagala kuwulira birwawo obulawo obugambo bwasulamu she knows ate temumulina muntu bwe batyo namboze mugezi nti ashayinize nnyo muno in absence of abasobola okwogera kati munoku ngaogyekusenyonyi n'abalala tubadde tetulina nnyo bwogezi bamanyi but namboze abadde nnyo mubyobufuzi tosobola kujjawo experience kasuku experience kintu kyamaanyi nyo banamboze abamanyi adiesti yagala okuwulira nti bwe binatuuka nga bagamba ensonga ssemasonga eza buganda ettaano naye tukuliko ejjako Museveni ebyaffe babituwe eyo audience byagala tewaliwo omuntu agamba katolubwama n'abeera honest naga nti nze munaye mutwaleyo ffenna tulye katolubwama ali honest naye abyogerera mu society eyo yennyini yagala obiwulira nti tosobola agenda eri mu bakiga abamanyi politics kyekine pawa nabagamba nti bane mutwaleyo ndye buli tebasobola bali bamanyi pawa kyeki bali abahima bamanyi pawa kyekyo basanga ku famu zaabwe nga batudde babala politics kati fuwa no musetulo katolu kwa mali wone staga nange muntu wale yondi so the numbers have played the psychology bamanyi chicheche bazako numbers bwe yalabanga it's not the numbers okuchuka it's the content abantu bachu se ku ground nga nawo kuchu ye mukulembeza atagwa president Museveni sizo musubira mbuyiza tali flex ali flexible balwana gana ne mengo amanya chisera chokutesa ne mengo tatu ala lutalo maso kakati abekubye mwina ali mu bakoze ye kibina luza azandiki and wina era ba luza azagenda bayi ake kwenyenda kuwa minister na nyenda kuwa mpe kwegenda bako kadde bisa you'll find it tempers ezibadde wansi buli omwa bivudde ku ye president Museveni kakati ne leader bwa ino kuba you must be flexible instead of fighting a chameleon make a consensus tekitegeza nti oli munafu Anne kati consensus onye making nga bo badogami bobo okakasa zili bilioni nya does that change anything because you see if you try to make consensus with him nga ina bamukoisa nga bogama era tajja chuka yes ekyo tasobola kuchuka na yetu ino okutunulira genesis ya buli kimu nti ka milioni ye mu byobufuzi wa abaya kima power obo buyinza ayinza okuchuka kasi kutulabye abantu banyi nyobe bawambye sente okulwanyisa abantu sente ne bazirya ate ne basigala nga projects tezitambudde kitatoyo ne bamuwako ku sente ezokola projects n'abantu abalala bangi ez'okulwanyisa bantu banyi nyo abazenga balwanyisa naye nze kyenandisuubidde nti bano ababiri banditudenga abo kyekimu naye Kagame ne president Museveni nti asombeze basumbuwa ziri person if president Kagame and president Museveni sit in one day they can finish ebibasumbwa bikozi byabwe biri paso yani ne Bobi kamiliyoni wabaya kuba Bobi Wine mu music ate ekyokubiri kankubure mu mikasuku toyingiranga kintu nga sigwe wakitandika you always be follower inza okuwagira Bobi Wine twatuule uwe
ne mugamba nze mirundi nkwagira wanona wanona wan kwa sagara kubera follower honorable boss ruko che yabaguza nti fwe mutu itame kugunti we bana waliwo meeting mu state house jeno tumukunde na jena gaba tata wange have you had the meeting in the state house nti badde coach tia mnange gundi abadde agamba mu president wafao gundi yaddako tumukunde na abuza bana basajja batuitame gugu nti fwe bateka ko kutese kulageje ne tugenda fwe bota fide tubira so you must have a clear consensus abantu bogenda kona na it doesn't benefit Bobi Wine to fight with Chameleon at this time. Na yarabika Bobi Wine ina group yagala omulwani sentalo nti bakyali mubiri ebyabayimbi Chameleon yonsinga Bobi Wine yonsinga the battlefield has just changed kuva mu music kujja mu politics nesinga bayina consensus ebyo nate byandibaddewo nenga bayakadi singa twagenda mu kalulu naye mwinza okwata mulina ssente singa twagenda mu kalulu kubanga abali agulivudi bagenda kuba bangi abali agulivudi nti akakiiko kano oli yayogedde kinze tesayoge nti bati batinonya basaliddewo okupata nakyo ojja kusanga osoka miliyoni agenda kuba n'abantu bangi nnyo abavudde mu that's how deadly they is ate naddala ng'omutaddeko ssente ate mu kibuga wakati emuli forces nti lukwago ye westamunenyeza nti president mwenyini ya gambo yulukwago na musibenji kubanga lukwago ya gamba si wangu de wabasa matini wabampa bude president president na mungambo ujia kuchimenya unu wabampa mbu ati lukwago loya alaze consistency so lukwago at the end of the day lukwaga inzo kuitamu natuwa lakalo ilabi ya bigendo tuku biyaba nubu tuwa deno mkisogu tuwa laba MOP banji na haba tuwale mede mtu and all of them are powerful. Lwacho lwanira libalete di consequence nti wakati lwa matwina aba nopo atano ekyo kijja bakola kibo ne omululu tugenda bugabanya mu kika tulubwa mera kibakube because politics ni mulimo olita sokola kukiriza munagi ndi wapo ka mulimo nakugama nti mu generation go tukanga politics mulimo ngabo investing amos nokama nti katinyenda ku investing emyaka etano toba consensus ya kutu buli omwa bayagala ite kati twage ekyo kubiri twagenda mangu mu political party singa Bobi Wine twasigala yo mu movement movement ate bakagitwala yandi gambye mwana mugende mwe anti watu gamba anti mwali mwagala kwa leader of opposition namba musinga bagonde nyecho mwali munina chifuna mu party ekyo twaitu ino kuchifuna mu party ne sente za leader of opposition na yakati kati chetuvili deko bino bina kakati tujjate kufirwa no gwa leader of opposition tuinzo kutabufuna yeah wetu nadda mukulwana gani kubaka ti walwa abajosana waliwa abajosana waliwe ne government birinze kubanga gokola structure government yokuba ma kati president Museveni amanyi gwagula abali mu structure ibana nti gundi mwagala ne gundi mwagala ne gundi so ebizibu bya political party we biba ne Bobi Wine agenda kubifuna ne babesi jabe kyali kibayambi okusigalawo nti bakolanga ebintu obutali personal obutali ntipo bebabifunamu ba inguli dibalyanga ba mafabi banadala mafabi nebalya bati nepate bosanganga kakuli abagala okulya group ngamba gundi gende no gundi gende no gundi chija kubaleta chija kutuleta obuzibunga we should address kubanga Bobi Wine talinganga president Museveni nti abana aba balwana ganyugenda kubatu zoba wechi abasajja betira sente mukagu ye president Museveni bamulaba aba wechi nti Bobi Wine taina chaba Bobi Wine taina chaba wa taina so kamilion ya gamba atuwati nzeke bampe sente mubakubiri that's why kamilion agenda kuba bereded ali mukibuka wakati wali abasubuzi akarubu ko uhamneya nga capital city tekama kangu forces ziba nyingi kama naona waro msajja FDC ya wade Chameleon ya lipande kacha le chochonchi inako bweno ya muwade lipande nti wade lipande bwe miti na yate ye olita yagala lukwango ya mgani zengina kukorele lipande bwyo na so we have a lot of forces on the battlefield and the Chameleon we wamu modifying na vamu ibi na kilizo chusa wano ne wadi naweza chenze chenze mba dendo woza kwa inale mtena candidate lagadite baiza mwa senta yeah? Lagadite baiza mwa senta lagadize social nuisance taina mulamu taina political ideology it's just confronted kubanga akolera genosari
yali ko operation bole te operation no mani we babe as we sat in kapeka but what to day kapeka ni mtu kolera yoti ebyenda babe badda ko tv to what to day kapeka kapeka wali yote mena na mameza tu wali yoti is a social nuisance we bagadita ina ne ka million na yebwa ta modifying na yage ndakuba bwatu ngakazanyeze but is a chete des a set ze bajjo ku mu sente mbi nyo mukalu zo wategedde ko the billion mukalu mubana abana batalina sente mchibuga wakati becomes, it's not something to underestimate. It becomes a different it story. It becomes a different story. Nti sente lazi sigala sente. Western Uganda. Nebuona haba batu jewo ime misine. Ne batu kubane mboko wana mkarumu by election. Waliyo? Naliyo. Besi jayaduka ati. Besi jayaduka nga military tabuse Western Uganda. Ozoro kutuala nopwe semba gule maogula north. Kusobola. Governor, so what is your district in America? What was the country? Those are the Democrats, Republican. I don't know what I'm saying. Kakati, no one on the center. Why in our man? We have a geopolitics. What we are for them. Then no problem, which is we must organize ourselves. Maybe in a 2 months. I just want to pick you my try to be new Miyako over these days of all Rabbi. Rooks are told, Nero. Omutuaga at Rabo, and I got picking your mind. Tata, we are going to be Baram Nambos, the river. To what a chant, Yaw, Bazania Yaw. Do you think, twin other useless idiots in Uganda? Chiso Wokanene, Chisinzidanani Achibagan, in Bosongamo, or Montor Gallo boat in our ship. Zimera Kutumokola boat. Alabi kembao ya naba andabi. Bana haba sanyo. Ngambu chivina ya limu. Ya limu na inga alaba gulabi. Tuwa ina guledi. Guledi bine passers by. Nga makere uli ya pass the guledi. Tuwa kulaba you passed. You were there. You were there. Yebala. Tuyasuma nyochi genze wala. Gwaba yasuma mbao ya itayo kujisi. Because as a businessman who has acquired wealth to that magnitude, we must have social intelligence. Ntiba haa mwa hako neba sudiru vige ndiriza njibi ugufuzi. Vanga, banabasaji ya batu fuga bagenu. Nchaba jakuzinga kwa batambule bagenu. Ndiba nama rungu, kwa jie kila. Gosiga klinati. Echo kubilibu ya galo kwa zese sento kubaba antu. Sosaya titegu wawo. Haba antupe wali nyako, uruwali runga ni chitata. Sad forces omuro kumwiri meneti inga. Itali opposition, itali ya government. Wabula beya kuli ibikuru beya. Beya linyako. Nti power inga blanket gwe kuvako wo bulirante mpe we kufuwa. So Balaam is a social idiot chitufu. No is a social idiot. Useless idiot. Ni ati na social idiot na choje chiri nti you become a nuisance in society. Balaam ayonona government is a symbol of okubula. Pate ya President Museveni miyazee miaka sato mweta na mubinza singe inaba ana batuonga kufi chama cha mapinduzi chetiba kumi debu inze Tanzania ene sio kuwa mandela kuyagenda uyeyo why ne malema babonya wanya yali wabu they groom their own people to teach their students ideology. President Museveni ndiye wandika kumu master the CV ne kakati mwemuba mugula kuguza ideology liweyo sipate mliba masi na leyo. Kakati Balaam is a representation of mass na leye katale akula buguti. Eyo tema party. Nte President Museveni abantu bamuchaye. President Museveni we agena musika gamba muchitabo. Naleka wo muchara wange na abana nga sibala. President Museveni obote namuteka kaba abambega. Nagena naguleta kamwankole nagula neti. Bambega ne bakomone bagamba obote nti akasajja kalika kulima tekagenda kulwana. Kaguze neti leka kuba namatafali kagenda yabulanga muzimu. But when I get up to get a Muslim again, so many stuff which is the master deceit. Ne how we go to the manifestation. Would you get a Muslim? Muslim is a gambling.
Chizi chimukubi demu kujinza. Nti omu ye keda abedane binobi yiso visie mwai biyola batibili yu. Ye aine ye undercover. Sedyo se yari akulida intelligence ateba mkwata batia nte itakulida gafumi. Ye mu ye keda. President Museveni wabasu makatabu mkwekane gugwa damu na agwemilizara boga guna. Aina, but not for opposition to Chiman is a master in that. Is a master in deception. Tosura, uwe unya Museveni wakante agena masaka mkegele jindi. Museveni can empower chameleon. Nola bakaluru weka gana. Nengo tukuba mchibuga. So, balamu, bwate wali. Neta jia kubeda na mwofe vede longo time. Abasajja tebakoleka. Tata wange yabakolera emyaka 14. Kasuku bali abasajja siba. President Museveni buli watula mu ntebe ye. Ekyo soko omugira ku mutwe nkozesezaani okuyita mu lunaku lunonga ndi president. Kyeki mugira mu mutwe. Today oli wa mugase nkya toli. Ye leadership style ye linga yayiti. Mani waliwo abantu ba mirundi esatu madde mbogerako. Waliyo ba abakozi ba president. Beba na wasinga betula ba modulo sipapa abo babirawo omubuza ebintu bino bikolerani nti fetwagala NRM fetwagala president actually baga Museveni bekwata ku Museveni tebogera government eyo category m babira bakozi be in courts nenga ababitinga tebaina official appointment letter bamuwo olugambo bamubulira biki biki in courts then tuina abakozi ba state house nabo bakozi ba president naye bo baina appointment letters okitegeera awe bebatu betugamba abaamaanyi then tuina n'abakozi ba government bonna basatu basavinga omuntu title yekyuka ne positioning oba otegeera kyengamba kati bano modulo useless idiots bebagwa waliko bakozi ba Museveni bano bakazanyiikirizi nagambe ekintu kyotatandikanga tosobola kibaamu na bwannayini abantu okukola NRM balamu yayimu teyalimu naye ayina ebibi byayisaawo nti okwefuula media nti okwefuula nti oli mukwano gwa president ofuna mileage mu media but tebalina kyebali tumeet a president buli omu asobola omumiti Museveni ayina abasuubuzi mu kiseka ba meeting ekiro nga bagenze mubuulira intelligence kaka gy'atamuwa abo bali more valuable omukulembeze bwali bano tebalina kyebali just bakozesa ssente zaabwe ne bagula biki ne bakola biki n'atwala bino n'akwata babasajja mivule n'abateeka mu kamera n'abawa obukadde abiri bibi bamanyi neno si politics why has the president maintained my father amidst all battles Museveni knows that mirundi ayogera mazima umuyekira gwe mulage ekintu kimuntu olw'amazima n'amuwa ne mmisa ekepta gwe kubayoka naye ebintu bya mmisa ebyebera ebituufu kati tosobola kukwata kondomu na mwana wo wa myezi esatu n'ogaa nti ate yagikozesezza okitegedekye kunyamira by the mere fact that mirundi has mmisa ngaakukuba naye ku butamba intelligence n'etamukwata ze kondomu ziba zanze ne bebi w'emyaka Embozi mpamvu nnyo tesobola kubeera nti eggwayo weekend basically mbadde omanyi ngabe nabagaye nga tutandika omwami ono atuwa ango ya nuku netumanya gwe abantu bagamba nnyo ate kati mirundi wa Museveni bikitukoowa netugamba nti anda gwe nkumanyi ate ne taata we kyaliwa ate naawe olina inside information n'abakubuulire jangu otunnyonnyola bisigadde munasobola okubanga mu bisengejja otherwise onaku olwaliro lwetyo bwe tutambudde tamale mirundi junior kasuku the people's platform banaye abantu bagambe ba subscribing banange mujje mu subscribing mungereyo information yeno tubagala nyonyonyo mwebale following up program za ba mirundi senior nange mirundi junior omwami ku Facebook woli tamale mirundi JR osobola okulaba Facebook account yange ebisinga abyogera ku Facebook live ye naye because musajja nga ate nga njagala nnyo abantu bafuna information ninga nti jangu nekuno oyogerereko abantu obeere nkubabulira by the way nkusabira obeere w'amaanyi nga taatawo omanyi very many people nadala kati abali mu buyinza nga wakati ntandisola nga bakikola and that is how many governments have survived kuva mu Europe bogenda n'osoma abo abantu omuntu yenna ali mu kintu nga politics oba business
nga omwa toina mwana wo akola kintu kyoba dokola tukale oni yole gaso kibi nnyo. So tata wanze namugambye nti kusanyukira ko kimu omwana wo oyo wirukale oni yole gaso mu Afrika abana Kenya be bakirina abagagga moye odinga ye kakatonda gwa kubyomu mutabani we Castro yafa aina muwala. How have the Kenyan families maintained their wealth? Bakwata abana baabwe ne babatwala ne basomera ebulaya omwana nadda naffe mu Afrika tetwagala nnyo baana kukola ate emirimu gyaffe nti omwana kyalaba ewaka kyatwala oba musimi wa kabuli era omwana ajja kukolaki omwana yenna ewaabwe baba ayina supermarket atambula na kalkuleta kakati nemu politics ate bano ababbi mu gavumenti balina ekizibu tebalina baana bagezi anti nene nabo batandise abapoliticians naba mu gavumenti batandise oleeta abaana baabwe nti president Museveni bwavaawo ayinayo omwana amufaanana akola ebintu nga ye jali muhozi tusibule tetugenda kusukawo wano onaku olwaleero mubeere bulungi mweraba.